buli kimu buli kimu kikule kadia soka tachikiriza kandabe nama sepichi nama sepichi matwale nama sepichi nama sepichi gatwalidwa ama sepichi matwale nge nsunga icho kusika techi yangu ha e fini megenda mazu yasoka na jukira yasoka na jukira ngali mu kidongo we baberede mu kidongo kati munne yafulumiye bweru akubesimu manyabala namwe abamu obongo bate bugendede ddala mutakabadde ku simu era yaluddeyo ngalabika alinga ayina bayogera nabo abavubuka abamu egenda maso Zotia Patrick yamuga Patrick kwa chinkoze Zotia oyizotia kujja notwala ebintu byange ebintu byalugenzi zintwala nkibi Patrick oli mubi Patrick bubadde oli mubi go anzibye omwala jukide Patrick uyage wimpangira nabala nayo bagezi enaku zofuli mu abalenza abakuzi Patrick tewebuzabuza gwe wankude teri mulala sina kulanze tulifena kabinze Patrick go atute byange tulifena Patrick wenda tulifena Patrick ndoza simu Patrick oja ngubira mikono jana obada kubira mikono jo mje mtu alego nakula yengo okubira abantu simu gwe wabakubide sina kubira muntu Patrick ngenda kukubanze ndi muzibu Patrick ndozenda bwe afulume bwero amasimu gakubaga akalekereke agamba abantu baje banone ebintu byomuwala kati yamugambe byange bireti efidi mugenda maso ebyango jabireta sira banko musajja mubingo ono gulabe gona kutunulanga obubbi sinze munange nkwegayiridde Patrick gendo leto ebintu asechongenda kwetera police kati ngenda kusibanze sagala kumanyera munange sina kuba naja yesimu ni haba ya ibekaza gendo leto ebintu byange tombuza abuza byoka yanguwa kati nzaba ngenda bajja uri ya degize nge bintu bitunda kotido ebitunda kotido hello kono Patrick ate jiro nyamba ha njaka akade kamu nechitundu laba za saa wazi ebintu byononese Patrick yatandise okulajana sindi yakosenze ekikolo ekyobukumpanya akakade yagalo labe kali sindikezo ha neyanziza ayagala sent mukazi atami kuntu anatwala mbidongo nyini ononya kunziba ebiseera ebisinga abantu babibwanga abantu bangi sibanaa kumanya wobeera naye abantu lwamanya wobeera baba semeredde okubba kuba buli atuukewe yagenda gundi alina kino ebintu ebibanga ebyokuwaana naye oluusi nebifuuka byakwetegekera wabitadde kati ogenda kumbula wali ebintu byange kampite poliisi ey'emigo ate ne bana abakuula enjala bajje saagala kumanyira awo nno omukazi olabira nibo baba baagala bintu era omukazi w'omubbira kagube mutwala afazaali akulangirira ku muzindaalo nange naye nga Patrick yeyabibbye efirimu egenda maaso ebyo byebintu ebiri mu nsi kakati no okudda erudda waliwo loodi
agenda maso n'okwetegereza embeera ekola etya. Kyavaasala ekkubo ayina enveera ye, yabba emmere mu kyalo gw'olaba oyo, abbye emmere nyingi mu kyalo naye ayagala kuba munange omuntu owobbira nga waliwo byobba bingi, okulaakulana mangu, kati asazeewo obubbi abuyingiza ekibuga. Temunesibaako awamu mba nsobola otambulawo. Yakava mu kyalo ayingidde ekibuga ayagala bireke eno, yabba amatooke g'abandi bamala mu lusuku, omulengera bw'atunulanga enkota, uyu nindirekowa aze n'enveera ye, ngeri omuntu ava mu kyalo tabula. Kale kumbe mu nveera yaleeteddemu ekkooti, ayinamu ekikooti kye n'ayiiya. Buli kaseera aba abala abadde nga gentomani naayiwako ekigiri kooti kiringa kyaba booda. Bino ebiziyiza empewo kiziyiza empewo ng'ayitawo. Kati nga tagwa ku mudaala watunda enkoko eriwo ensava, alambula ngeri omuguzi waaba bw'akebera obutimba akagumuka obulo obugumu bw'akatimba, yeetolola awali seggwanga na yeetolola awali ziseggwanga, alinga omuguzi kyava kugulawo. Efirimu egenda maaso bwenzi mu maka pati tu najjayo yakiwugulu n'apima kiri ezigirimu. Singo muno mulimu masavu muno muli masavu njagala ye empanga nga wano funa empanga eriwa egenda maaso empanga eriwa n'agifuna naye nga takwata wali ssente zisasula. Kati ekijaketi yajja naye n'asooka agiyingizaayo, ejaketi erina omudomo kati gugukira mugongo weyeetegereza. Alinga yeetegereza enkoko, kumba amira enkoko. Enkoko yakabira mu nkwawa kutaka n'atandika. Enkoko eri mu nkwawa enkoko eri mu nkwawa agenze nayo muyaya agenze n'enkoko y'abandi. Tugenda maaso kadi waliwo ajayimba aleluya. Ogenda okuddako eno oye mujebale ali wano bipampyo munange wamwenu wakambwe ye mukyala wa William. Mukyala wa William ali eno bigenda bityo muganda kakati abakazi mufumba ono gatandika nga mulumirirwa wabula ogumidde mu bufumbo. Waliwo embeera omusajja gyakuyisaamu ngaeringa kibooko ng'embeera nekkuba naye omukazi n'oguma munange nemufumba kuba muba mwajja fumba naye omusajja atuuka n'akutulugunya n'owulira nno ng'okooye lwakuba oba oyagala ogende naye ng'olwisi toyagala genda naye abasajja batulugunya. Yamugamba omanyi balo balo takyayenda naye ayendeguza bambi
musajja omusajja ayenda guza nebo dire nkoko no jambaza skirt kazi sinasura yonga bamu agala kusaiti kumache nyongwe kati yo mchala manyi bambu abera ali mukola bawo ki bawo tachakola chama nkubulireko omanyo olugambo ava mu ndabika eyo kululeta nena alyo kadda mukala yeddemeze Nanga awe ala kule kanyo gena maso no kwa eliza ba wanga Bobango ono nya kutula bikanyo tuchankara nyanze manyi ba wanga akula Oyo kasasiro wo Ebe byoli mukunyumya musimanyi banga bichito binyumya wano Nkubideko Tosobola kuziza ne Toyinza kumanya bwenzi wa bawo bwakola Na yen kukakasa Jako Balo ya yenze na kuna kuna Yes Nzen kubulira Nai. Baro mwenzi alabika kunyirirane nayo mukazi obu yafuna mukazi yakakugaseko no mukazi naye nakugattake erite erikazi telibigula liweta mugongo nengamba bananga yamwegombye ko chichi gwe chuchota mtusa ako era bulijjo nengamba byaogera musimanyoli nakaba abadenga ayogera musimanyo mutwe kukusunkuna nengamba laika bitufu kubaka tina kirabye Omusajja ono takwagala yamuwasiza ddala balo bamutwala era gwe wasigalirawo omukazi yalina sente nagaani gwe oli wano bwavu bukuluma naye omukazi yabasawalo oli omukazi alina amajja kati gwe ogenda kola otya okuleka ni weddiza omukazi omusajja omukazi yawasa bala alina amajja gwe mukazi watuloli eno yafuwalidde eno Balo bamugulide n'ettaka wali omugulide wadde lole ettaka gwe entike kale kale wali omugulide ekitiyo ky'ettaka gwe yandaze ndi aina ne kadi emutambulira mu lubuto nga bulletproof sente ky'olina okumanya naawe olina okuyiiyanga abakazi bali balo yafunye abakazi abalina esente naye ne bali abakazi basooka kwenda abakazi benda kati nze pulaani yange eriwo kuba kati ennaku nkiraba yeekuluma enjoka tezikwesala omusirisa wendi Kenkusirise nkusasidde nze kipapya waabwe kati mbadde ngamba tokaaba nkusirise tubeko mbadde njagala oliwe yakoma ntandikirewo nkubevunike lupampi agala kugalula lupampi agala kugalula kati amugamba yagala bange mukyayo gogwemba ate kati wabaye enda lwaki tomuleka gweni otegeera bulungi Otegera lwa kumekaba Chipampi oli mwama gezi Dabayo Otegera kasajja Chipampi Okendo kende Kumanyira manyira Abakazi bo bakimayindi abasajja batabala era batabazi Ekyo kumanya ino omukazi guyafunye omulala Tekimuletera kuleka ndi atava mbufumbo Abasinga bakwa kubakazi abanafu obwongo ne bamulagani balo yayenze nenga omusajja ataba womu Egenda mazo Era omusajja ofuna omukazi omulala ekitegeeza ndi gwe aba takwagala. Naye eno yatandika ogakaaba. Woowe. Woowe maama. Weeni nze ngenda kukola ntya? Musajja ali mu bwenzi. Efirimu egenda maaso. Kaakano tuba tuli awo. Mama, enfiri megenda maso. Mama obadde ki? Mama chechika. Muwalawe. Mama chechika. Nana wagende. Ata rashi nkuleka mama. So akwe. Enfiri megenda maso. Mama chechi. Ata abadde ki mama. Abadde ki. Kitawo munanga yatandise okutabala. Tata wo mutabaza wedde emirimu munange mwana wange. Okwanoke. Ajaka ngama. Kamuwe ebisumuluzo. Omu oyagala kunoba. Kitawa ina abakazi abadala. Kazi. Omusajja ngambe kitawa yenda. Aina omukazi omulala munange. Mbu munene akomeri yagulumira alinga mayiti. Mugulumiva ati. Kanobe mwana wange. Ngwe ni mama tewandi nobyate. Tokaba.
Yamga mama tewandi kabye to tewandi nobye. Sode yandi bidu. Ngine musajjo na njagazachi. Ma. Mami. Mama juk. Ma. Ajukira pita. Ajukira. Na kana nakuke nyini nyini kali na urugambo. Uruga kasani ekitufu ekyamazima tata mwenzi. E filimu egenda maso. Era ono naye akimanyi bulungi kitaawe bw'aba tagenze kukola oba buli wagamba agenze kukola oluusi aba alina ekimututa ekirala efirimu egenda maaso era omwana ono teyagala kugamba maama we nti taata buli wava ewaka oluusi abaako ne waalaza awalala Mama sika. Munange tongangala matokaba. Sinza butakaba munange. Ejigire jikwere. Yale bukasajja daye dabadaga kulanga chi. Sika mama. Yali yafuna omuchala bambi aina simaira abakazi abasimaira nga tebasangika. Neye gwe nole wa simaira yamunoto jimbala magezi. Atuweleza mku akola kumbabera mbakazi ba. Efiri mwegenda maso. Azimuweleza na zera sente mama. Masirika tokaba. Ngamga mama guma. Matokaba bambi. Efiri mwegenda maso. Masirika. Sirika u. Nangu ugenda kuhu. Sirika u munange. Uboka. Sirika mami. Egenda maso. Tuagala tumanye. Luda waje bigwera. Mkaza achizude ni bawa ayenda. Kati guwa kutene nkoko. Guwa sanze ne nkoko. Guwa sanze ne nkoko. Chiboko ikaba. Guwa sanze ne nkoko. Chiboko. Ne nkoko ye. Jangu. Wadoji tuwara wa. Yakanda kuwalira. Yakanda kuwalira. Jangu. Aba mwina baine jambia. Obu bichivi. Ope nkoko no utasupu ngo nyumiru era no jimuka. Na yelo wako. Wako sanze. Jangu. Jangu wana. Toduka jangu kuja. Kuja kuja. Tuyite kwa wana. Tereza nkawe. Tereza mugongo. Tereza. We Tereza. Jangu toduka. Efiri megena maso. Banange. Banange. Ebintu sibyangu. Nibaleta sanja. Unu tugenda mocha. Tugenda kumokea bokea. Tumokeza olwalero. Egenda maso. Efiri megenda maso. Kakano gendo kuda kusentebe wecha alabari yao. Jea manje wale kusentebe. Sentebe. Munange jangu ba tata mumba baba wange ba mkute baba. Baba uba genda kule. Hata kuzi. Baba bagala kumucha. Munange jangu wange baba bie. Baba bagenda kumucha. Munange oyoke ba moche. Munange jango muyambe nkugambye. Namubulirira. Ebyo baba wo lwenda mugamba ave kububbi yali antuze. Mubulirira. Okimanyi nti ekibbe tekyala. Kakati ndo. Ekibbe tekyala. Abaganda bagerengero ne babaganda balero kiki. Akakase. Kati kakiba moche na yawulira omuliro bagwokya. Kalikano kagenda okulira ngo tasasidde mu baba wako. Nekaga sangula babbi babange mmere bali anga nzibe. Ben chairman ulijoi na mukumagazi. Nga manyindi otegera kumbo olimusiru bwotyo.
Nawe oitaniso kumanyira otaniso rusirwa babao. Yekete wafe. Twaleri. Nama gezi kana. Wekana gwe. Bala mutoyo sirwala. Nebwe. Labo emyaka ejuvu mu muntu omukuru. Nakajira embukuli. Mumboko mubamwe. Embukuli. Njakubukura. Ogeza newe komya wano. Sagara sagara. Bana matote bababulirira. Ero butababulirira komigira mizojo obubbi kagenda kayugu makadda. Akagobye. Kati engali chairman yatagenze kuyamba muganda wako. Kugulira erize. Kamuvumye buvumi. Oje. Keba moche. Singa bayisoro nimba wanezi koleza mafuta. Sagara sachi bubuka chamvu manechimvuma. Bibyo sibironda na kulonda. Singa chano ndo gamba kali nete bido nda bide obi umpuguma obi umpuguma ila ne mugamba vaku sagara sagara ne mugamba yasa sulamu kumukuba kaba moche efiri mwegeda maso tuagala kumanyabi gwerawa bamu funi desanja mutakani bamu ingiza musanja ono uno tulengere abamu uzizi sesanja era yewe tuongere larabi kagenda kumuro yafubu tukamusemu nengo kwa mbulago wawaja ambia muganda we yamuta asayajanga abakumakumba amukolera gap aduka veo efiri mwegenda maso kakati munange ngatu mukuru buna akomyeo mukuru agenda okujja alabe ku mchara ngwan yecho ya William ugambo otya mukwano je bale mukwa kati nkukuliseyo oba mukazi watulaba bwatunula sajjo mukuru atalina makuru ono asibuwira omusajja ono agera tusemere efiri mugenda basi bane tukola nnyo ina yagaligwe omusajja tachangana tudde ko waka ne tukola ne tubanga bulogo ikumbe emirimu gyakola mirala nnyo emirimu gyakola mirala zinange nekwatiramu nensi naga abanango raba naye kati nza abadde akulira ataba situziba bloka nange kati nzi sisi tulira ddala sajja tuli bubi tukolanga bulogoyi kani nga mga nawe situla bloka ile tusitula kuba tuino situla nenzi sayo neteke bloka netusayo bintu bikoyeza ddala kani nga mga manegwe che chitwe che chikulinga webasule byoloni hato mvumirachi ompita musiru uli mkunsiru waza uondabi ladala wano wensima iringa kulokubani na sima ire entegeke ulo waza ndimu kuseka lika nawe woyombaki nze balogo ovuma na agama ni kasama lukunza lama abano mwendo guwayagala nosara wasule busu zao ulo waza wazara abana bulichimu wachimara lika ate kutama emoroka yani jibagamba jovuga hata ni ya gambi ya mmoro kati batu wa amuni osiri wali lachi nze balo balo guo kuba mmoro kajovu kajija mtuwe kulingoro vengo wanu wavawo si use mbulileo njiririra wa kumulimu joko lewa njiririra yo kadirete chapa chiba kuwa desebo kuwe mirimu joko la najitegede alikuchipaka si chabu enzi lete chapa hata ni ya bigambi pachachi lete chapa chenju kalino mwami ni yara banga gwe baba yara kunziba na mwaya gira mwa towezi usiru wali na mama mama gundi nza guo kuba balo ogwa kuba nalina gweso kawano haa kata kata utaswala kankubuli li haba ntuba jia kutu bajia kutu uli na no tuja kuswala ilie motoka inotoka jola bachi ndu bosi ya jini paku yungkolele mirimu mujakoni katile murukamba denge nda mugala jine njitu alaba jirongosa hee mama tamaswala kankutuge butuzi mama emu efiri megenda maso kani haba ntuba genda kutu uli efiri megenda maso bigwerawa